Kajino era omutambizi omukulu wamu n'abasaseretu mwenna Sebo Katikkiro wa Buganda yawumula wekitiibwa ennyo Joseph Gere Lwanya Mulise Mogerere Sebo leader of opposition era deputy president wa Buganda bamemba ba parliament between olwaleero ne bakulembeze bannaffe mwenna abali wano bakungubazi bannaffe mwenna abasebo ne banyabo omukama mulungi era obudde bwonna twebaza omukama ne bwe tuba tuli mu kiseera nga kino kubanga byonna ebibaawo kuba kusalawo kwe mukadde waffe father wabadde otwanjula n'otwanjula ng'ekibiina ekivuganya weewaawo kyekyo ekifaananyi kye batutaddeko naye nsaba okutangazaamu nti ffe ekibiina ekyawangula obukulembeze bwa Uganda ali Maaso gonze nawangula era nze president wa Uganda era n'empuuga ono lwakumuyita leader of opposition naye singa tekwali kutuba yandibadde prime minister olunaku lwaleero so mmwe abamanyi amazima bwe mba siriwo mumuyise nga prime minister baganda bange tukuŋŋanya olwaleero nga tuwerekera mukadde waffe gwe twenyumirizaamu era nga mukulu wange Honorable Mpuuga bwagambye tetuziika muntu wa bulijjo si mu ggwanga lyokka wabula ne mu kibiina kyaffe singa abadde memba wa bulijjo oba oli awo Honorable Mpuuga bwe yandize bwali deputy president nandibadde nkiikiriddwa naye kinkakaseeko okutuuka nange kuba nziika omuntu ali pasono gyendi abadde njagala ennyo nange gwe njagala ennyo naye okusingira ddala gwe nenyumirizaamu ennyo bingi ebimujjukirwako ffe bitumujjukirako ng'abantu naye mbadde awo nezijjukiramu olulala bwe batujja ebukomansimbi eyo emisinde nga poliisi etutwala era twasibira wano nga tuli ne Honorable Veronica Nanyondo oyo ne Honorable Kayemba Solo mukadde waffe n'atuwa ebigambo eby'amaanyi twava wano nga tujjudde bulungi nnyo ebiseera twali tukyalina mu people power nga tetunatandika kibiina kya NUP mukadde waffe ono Kasujja y'omu ku basajja bakulu ababadde batuwa obwesige mu bantu munajjukira nti twatandika naye abo abatufuga bafuba nnyo tusiga ekifaananyi ekinafuya abantu ne tukyutujjamu ekitiibwa mu bantu bayagala nnyo okutusiga ekifaananyi abantu batulabe ng'abavubuka abato abanyiivu abatalina mulamwa naye buli bwe twabeeranga ne bakadde baffe bano abeesigibwa abamanyiddwa kyayongeranga okukakasa abantu ti bano abaana si just busungu okay n'obusungu tubuyina naye si just banyiivu balina ensonga twebaza omukama olw'ekiseera kyamutuwadde kitukoze bubi nnyo kitumufiiriddwa ano ffenna okonfaminga okuwerekera kwe si kwa bulijjo wabula waakiri muffe abakkiriza amazima tugitwala nga state funeral nga tuzika mukadde waffe ono nsaba ffenna kitujjukize omulamwa gwe tuliko obuvunaanyizibwa bwe tulina ng'eggwanga baganda bange mwenna munakijjukira nti ffe omukisa gwe tufuna okwogera n'abantu baffe okubasanga nga bakuŋŋaanya oba oli awo mu kwerekera bannaffe kubanga baatulemesa okutuuka mu bantu baffe okwogerako nabo nkakasa gye bujja bayinza n'okukolayo etteeka erigana abantu okwogera ku bafu naye nga tebannabadikola munzikirize mbajjukize omulimu ogw'amaanyi gwe tulina bassebo ne bannyabo ffe abakyali abalamu tulina omulimu ogw'okununula eggwanga lino eggwanga eryawambibwa
mwe bakadde baffe abatusingako mwali mulabyeko eggwanga lino. Emboozi zetuwulira ku Buddu, ku Masaka, ekibuga ky'abalimi abakenkufu abedde ennyo, zaafuuka za kufuma. Seetaaga kubajjukiza ku bizibu bye tulina bingi nnyo, biza okutwala obudde bungi, ate nga akadde tulina katono. Ne munzijukize olwaleero mbasabe okujjukira nti tulina obuvunaanyizibwa. N'obuvunaanyizibwa obwo butuukiriza tulina buli omu okujjukiza munne obutagwamu maanyi. Mbasaba temukkiriza kintu kyonna kubaawulayawula. Nkimanyi Imwami Museveni yabadde wano gye buvuddeko n'afuba nnyo okusiga okutiisa, kuba kati takyasobola basikiriza okulimba kwabwe mwasooka kuleva eyo, kati balina batiisatiisa. Ensonga lwaki ekiwamba abantu kingi wano naddala mu bitundu bya Buganda. Abo balimi okutiisatiisa waakiri abagulirira. Nenjagala okubajjukiza mmwe ng'abantu nti gye tuvudde tewabadde wangu. Tetunaba kugusa nsonga gye tulina kugusa, kuba twagala okukakana nga buli munnayuganda yeyagalira mu nsi ye, ng'ekigambo kyoyogera gwe nga munnansi kyekitwalibwa, nga bwe mugenda okulonda kyemusazeewo kyekibeera ekituufu, ng'ebyobugagga by'ensi biyamba kulaakulanya nsi na kuyamba bannansi. Tetunaba kutuukawo, naye at least twebaza Katonda nti tulina bwe tuli, twebaza Katonda nti twakwatagana nazi kuno nga tutambula kimu. Ne bukyanga tuwambibwa mu 86 baafuba okutwawulira ku madiini, okutwawulira ku mawanga. Newankubadde wano twalinga twani omwoyo ogwo gwe twatandika nagwo struggle yaffe ogw'okutambulira wamu, ogw'okutunuulira gole gye twagala tegubagwamu. Temukkiriza muntu yenna kubaawula. Eri bakulembeze bannange mufube nnyo nnyo okulaba nga abantu baffe temubaawulira ku interest ze mulina. Nze njagala kwesimbawo wano, nze njagala kifo kino, ekyo kyabulabe nnyo. N'omulabe kyayagala, buli omwaka muwe akatono kayagala, mwana wattu ekinene akitusubire ffenna. Abantu bawano wante tuli mu Bukoto South, abantu bawano gye buvuddeko nafuna abataka bankyalira era ne bandoopera ensonga zammwe, era ensonga zammwe zimanyi bulungi basebo ne banyabo. Kyannaku gy'ebiseera ebisinga omulabe bw'aba ayagala okuggyamu amaanyi akozesa abo b'obadde weesiga. Mwakwata ekkubo ne mugenda ne mulonda, naye nze nammwe mumanyi ekyabaawo oluvannyuma. Njagala okubajjukiza nti mukyalina obuyinza abasebo ne bannyabo. Ntera nnyo kigamba abantu nti ffe abakulembeze tuli bakozi bammwe, era kikafuuwe omukulembeze okeera olunaku n'agamba oke kati mwanonda kati nsobola okukola byenjagala. No, musigaza obuyinza obwo. Omugalatiya yayinanga akagero ke yayagala ng'ennyo okugera ti nannyini kakeeka bw'akasikawo oba tukyalinawo otudde, yemmwe bannannyini kakeeka basebo ne bannyabo. Ensonga eyo tujja kwongera okugittaanya, naye njagadde mukimanye nti nkimanyi, naye nange njagadde mbajjukize timukyalina obuyinza mwe kennyini okukyusa. Museveni asobola okukozesa omuntu yenna naye tasobola bagula mwenna basebo ne bannyabo. Abamu ababajja ku mulamwa bavaayo kyere, abalala tebavaayo. Naye njagala nammwe mubeere bagezigezi ng'ebyana by'emisota, mutunule enkaliriza. Omuntu yenna ng'abakuumira ku mulamwa gwe twatandikirako, oyo mumwesige. Omuntu yenna ng'abajja ku mulamwa gwe twatandikirako, oyo temumwesige. Omuntu yenna ng'abasigamu ensigo ezibaawula, mumuseeke ebibuuzo. Omuntu yenna ng'ebikolwa bye n'ebigambo bye bibagatta, oyo mumwesige. Omulama gwe twatandikirako basebo ne bannyabo kwali kukunga bannayuganda bonna okwegatta okujjako nakyemalira Museveni, kubanga kyekizibu kya Uganda. Ekyo temukirimbagana basebo ne bannyabo. Bangi twali mirimu gyaffe mirala, naye bwe twagula amaaso ne tumanya nti singa tugula amaaso ga bannaffe abalala tujja kusobola okwetaasa.
tuli wano olunaku lwa leero naye bw'oba ogenda bodaboda n'ekkuba ekigo mu ddwaliro toli sure nti omusawo n'akutuukako mu ssaawa ezisooka 2 ne mwami Museveni mwena mukimanyi nti buli lunaku akozesa biliyoni 2. Biliyoni 2 ze miliyoni 10,000. Si buli mwaka, si buli mwezi, naye buli lunaku. Ebintu ebyo tusobola bikyusa basebo ne banyabo. Ate ne Katonda ali naffe. Temugwanga mumanyi kusaala ze musaba. Kuba gwayagala okugwamu amaanyi njagala okubuuza dikati bye bali mu kucankana nagwo bacyankalanya. Ago ge maanyi g'essaala, ago ge maanyi ga Katonda. Mulaba ensi bw'etabanguka, mulaba nti n'abasirikale kati batandise kwefuukira bannaabwe. Ffe tuli bumu era twagala nammwe mubeere bumu. Bakulembeze bannange nammwe bennyini abatuwagira temukkiriza kintu kyonna kubaawula. Temukkiriza muntu yenna kuleeta mboozi ekwawula ku ddiini yo, ekwawula ku bwakabaka bo, ekwawula ku kibiina kyo. Ne okusingira ddala tokkiriza muntu yenna kozesa ebyo byonna bye mbagambye wammanga okujja ku mulamwa. Omulabe wammwe ye Museveni n'abo abamutembeeta. Ekirooto kyammwe mwenna bannayuganda lwe lunaku lwe mulifuna okwenunula, lwe mulifuna omukulembeze nga mukozi wammwe nga si bosi wammwe. Kitalo nnyo tufuliddwa omukadde waffe ono naye bye tumuyizeeko tujja kugenda maaso nabyo. Era nsaba nammwe abali eyo mutwegatteko baganda bange. Temuggwamu maanyi, tukyali ku mulimu ogwo. Ebimu tubikola mu lwatu naye ate n'ebirala mbasaba mubikole ng'omulabe tabalaba. Kubanga muyina eddembe okukozesa buli nkola yonna esigukulula nakyemalira. Nkiddamu, muyina eddembe okukozesa buli nkola yonna esigukulula nakyemalira. Mwami Museveni bwe yabwakana n'obote yagenda mu nsiko n'akwata emmundu okumaliriza nga basse bannyaffe bakitaffe ne baganda baffe 50,000 babatta wano mu Buganda, si walala wonna wonna. Ekyo temukwatibwanga nsonyi kigamba baana bammwe. Kubanga bwe mugamba abaana bammwe n'abantu ababawuliza amazima bwe bajja okugenda mu maaso n'oyo kaweefube nammwe ne bwe muli bamufudde. Mukadde waffe ono tasobodde kutuuka mu Uganda, genda mu Uganda empya. Omwana omuddugavu baamusuubulako ne bamufuula omuddu okumala emyaka 400 ne buli yakulanga n'akaddiwa yali teyeesunga just kulaba ng'okusuubula baddugavu kuweddewo, naye yamekinganga sure aleka abaana be nga bali ku mugendo ogwo gumu. Nawe making sure mukwano gwo, muganda wo, omwana wo taba ku mulama asigala ku mulama gwe gumu. Nyina n'amawulire amalungi guno omugigi gwe tulimu gwe kugenda okutuukiriza ekyo. Ebyo byonna birina kutuukirira mu mugigi guno. Ne tekigenda kutuukirira nga tukuba bukubi engalo, tekigenda kutuukirira nga tuleze engalo, kigenda kutuukirira nga tufunyiza emikono gy'essaati, nga tufunyiza empale ne tugenda ne tukola. Nga tukola mulimu ki? Nga tuyita mu bannaffe, nga tubaggula amaaso, nga tumakinga sure abalimu akatoma akalimu abalimu okubuusabuusa tubagumya emitima, nga tumakinga sure tugatta abantu baffe, nga tumakinga sure twekengera amalindirizi agaagala okwawula abantu baffe. Njagala okuva waggulu nga mbagamba ekintu kino nga mbasaba buli omu akigambe munne ti buli muntu yenna gw'otuukako ng'ebigambo bye n'ebikolwa bye nga bitugatta ate nga bitwala omulamwa gwaffe ogw'okusigukulula Museveni oyo munnammwe ne bw'aba basiwa NUP. Naye omuntu yenna bw'abanga ebikolwa bye n'ebigambo bye nga bibaawulayawula nga binafuya omulamwa guno, oyo mumwegendereze ne bwajja nga yeetimbye ngaffe. Njagala okubagiza famire ya mukadde waffe mwebale kutwazika mutaata. Geera okubwagambye si mwekka mufiiriddwa, ffenna tufiiriddwa. Tusaba omwoyo gw'omugenzi Mukama gw'omuza emirembe kyetusobola okukola okumuwa ekitiibwa n'okumusanyusa byonna gy'alinawo muloya kwe kumakinga sure tutwala akaweefube ono mu maaso ate nga tumufundikira mu bbanga eritali lyawala. Mwebale nnyo okumpuliriza. Ssaabasajja Kabaka wange.
Sigowena ali ku Lugiro TV obalinyo kubeerako n'omuweereza wo Kyambadde Bobi Mbwati era bw'oba tosobodde tufuna wano osobola ogenda ku YouTube channel yaffe oba osobola okutufuna ku YouTube channel yaffe Olugiro TV ne ku TikTok kwetuli Olugiro TV osobola tufuna ku Instagram kwetuli ne ku website yaffe kwetuli mwebale nnyo kubeerako abalabe baffe Olugiro TV munzikirize ng'erabeerekereza Senta Julius ndowooza naye bamugbamuko naye ndowooza alipo buli lukya enkalwe wano wamanga wano batutegeeza nti olumbe lwa mwami Pawulino Matovu lwali tumanyi nga chief lujja kusulwamu nga 28 ate enkeera okulaga omusika nga 29 Julayi omwaka guno batusabye tubawagire ku nsonga eyo bannange nga bamwategedde okuzika amasawa 8 wasigadde eddakiika 2 nti mu ddakiika ezo 2 okkirize obubaka buno kambusome mu bufunze bwe bumala tugenda kuziika bwe tunaamala okuziika ebirala byonna tujja kukomawo tubikole abenji omugenzi Stephen Ifone Kasujja enkalwe obudde obubaka obusaasi namawulire ag'okufa kwa mukadde waffe ono gatubiwala era kitalo nnyo kulwana kulembera mu paalamenti basaasidde nnyo mwebale nnyo okubeera abalabe baffe Olugiro TV olunaku olwaleero era nga tubagala nnyo mwebale nnyo okuba nga buli lwe tubeerawo mubeerawo n'omuweereza wammwe Kyambadde wa Bobi Mbwati tuzimba ekibiina kyaffe n'obuwanguzi bwe twatuukako mu kitundu kino ekya Buganda okulonda okuwedde tumukwasa omutonzi amusaasire amugwanyiza empeera ennungi ate nammwe abawa obuvumu n'okwagala mutwale mu maaso ebyo mukadde waffe ono byabadde alwaniriza mwebale nnyo okubeerako abalabe baffe Olugiro TV mwezikirize embeerekereze nja kubanga nkomawo mu ddakiika ezitali zawala kambeekerize n'omuweereza wammwe Kyambadde wa Bobi Mbwati nga yabadde ku kamera mwebale nnyo mwebalire ddala Kyambadde wa Bobi Mbwati yabadde ku kamera mwezikirize embeerekereze abakopi